abasuubuzi abali mu butale nga Kawempe, Kaliri, Nebusega bategeezezza nti okulinnya kw'ebintu bibatunda naddala emmere ng'amatooke, lumonde, muwogo n'obumonde obuzungu bwe byeyongedde ebbeeyi mu butale olw'ab'emmotoka ababireeta okubijja mu byalo okulinnyisa emiwendo ku babituusizza mu butale nga bagamba nti amafuta gali ku bbeeyi ya waggulu. Nanteza Prosi nga yakamala emyaka 38 nga akolera mu katale k'e Kawempe nga mutunzi wa matooke agamba nti we yatandikira okukola mu katale mu 1983 nga bbeeyi y'emmere eri wansi nga bagula ettooke 14 naye kati ettooke ligula 2.5 ng'ensawo egula 15 okweyongerayo wabula nga amagoba gaakwo matono ddala. Najja muno emyaka gy'ekinaana ne ntandika okutunda amatooke naye kati amatooke gatukaluubiridde olw'obuseere ndoza kivudde ku mafuta kubeera nga gayongeddwa nnyo y'ensonga lwaki emmere yeeyongedde okuba nga ya bbeeyi kati tugula ettooke nga tuligulya wakati w'2 paka kw'3.5 ndoza amafuta ge galeese ekyo gavumenti twandisabye ekendeze ku mafuta emisolo gyago. Nyonjo Robina nga mutuuzi wa bumondo obuzungu ategeezezza nti buli nnyo ng'ensawo egula okuva ku 15 n'okweyongerayo nga kati ensawo y'obummonde agitundira wiiki nnamba olw'abaguzi okubeera batono nga beekwasa nti buli ku buseere. Ensawo y'obummonde eri ebadde mu 13.5 kati eri mu 14.15 kale ne kirabika nti amagoba gaweddeko. Ebbaafu tukibadde tukitunda 2.3 naye kaakati engeri gye bwalinnya tugitunda ebikitundu abalya nabo babutya olw'ebbeeyi yaabwe. Nanja Alice ng'atunda muwogo yagamba nti ensawo bagigula 16 ne bafunako amagoba ga 1.5 gokka ate nga bagitundira ebbanga okugwawo. Agamba nti mu biseera ebiyise baali basobola okusobola ensawo 8.6 nga bafuna amagoba naye ate okuva amafuta we gaali 4 tekikyasoboka. Emisolo mwegiri mu katale nga bagirina okutambuzibwa kuba gy' emisolo ng'etteeka tugimanyi tugirina oggiwa naye tusaba abatuleetera emmere batukendeeze ku bbeeyi gavumenti tugikubira omulanga ekendeeze amafuta n'abatuleetera emmere bajja gikendeeza ebbeeyi. Rosemary Nancha nga yakamala mu katale kano emyaka 2 ategeezezza nti lumonde takyaliko magoba ng'ate bakeera mu kiro okusuubula nga batuuka n'okusuubula lumonde nga yawumba ekibali ky'okufiirizibwa ensimbi nga bye batunda bya buseere. Wano we basabidde gavumenti okulaba nga ekola ku nsonga y'amafuta. Naye okuva amatole gaali 4 emmere n'erinnya buli aleeta emirimu atugamba amafuta gaali 4 emmere tugigulira mu bbeeyi nnene nnyo kati ogitunda wano togifunako wadde 10. Wano twewala ne sente za looni ffe abasinga obungi tukolera mu sente za looni kati tubadde tusaba ne kanso ejja okubanja omusolo gwayo bwe tuba tetulina bannaye batukendeerezeeko kubanga mba sirina oluusi tujja okukola naye nga tetufunye. N'abasuubuzi abalala okuli ab'ebijanjaalo ne kawo batubulidde embeera gye batambuzaamu omulimu guno. Tuleeta ebintu nga bya bbeeyi katale kaffe tekaliimu ssente kale kaffe buli abakayingiramu bagamba tuseera lwa bbeeyi y'amafuta eri waggulu nnyo bwe naalibadde nsobola okugula ekintu ekyo ku ssente entono ndabe nga nfunako buli gye ŋŋenda okugula oli anjuliza amafuta ti amafuta gaakoze eki gaalinnye naakola ki nanseera olw'ekyo naye senga abanguza mu bbeeyi entonotono nange nsobola okufunako nenkola ki nefuna kye ndiisa abantu bange naye kati ne kyembaliisa kituuka okumbula olw'ebbeeyi y'ebintu gye biri ki waggulu ennyo. Geoffrey Rubega yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV agafuna.